Amachia marunji nyonge doga kwa galiza. Gwa marunji ye wadeo no kiliza na ukulaba nti otambula na nguru wale ilo. Njatu kiliza ganyo kudachi ikeno. Maroku banti nkutuwa munda mugwanga area Yemeni. Enu jituwa gado kubanga tu sinkane abasajja bakulu abahothi. Abachikoze double double chama zimabalumbi abasajja Bakubye. Ngambi. Abasajja abalwanyi na migaba Houthi mu ggwanga lya Yemen abalumbye double double omanyo musajja okubanga alumbye operation yemu naakube emmeeri za Israeli naakube emmeeri za ggwanga lya America naakube emmeeri za ggwanga lya Bungereza agambye mwenna katubagatte kanywa kubanga basajja mu muyitiridde ogezaako okubanga motokanga kanga muyitiridde okubanga mukola ebyambyone byamaanyi wano n'olwekyo naffe tuteekeddwa okubanga tubalaga omutima bye mukola ebyo bitukosa n'olwekyo nga bye bitukosa n'okukosa baganda bafabe Gaza namwe mwino kubanga mubigabanako mulyoke mutegeere enjawulo ennene eri wakati w'okufumba n'okwota mugenda kubanga mukitegeera basajja mwatera mukinyonyoke agombadde muzalawa mumuyita munnamalongo talina magezi talina maanyi talina sente munaku muzibu tasobola kulwana kati batuka tubalage nti ne munnamalongo asobola sebo kubanga abazamwe munnanga abamalayo omulimu guno abasajja bakulu bagukoze era njagala nkutegeeze nti emmeeri za America emmeeri za Bungereza emmeeri za Israeli munnange zirumbiddwa nga tufunye ne message wano evudde majage ggwanga lya America abasajja batuuse okubanga batukakasiza nti kasookere tuva mu sematalo namba bbiri tebafunangako kusoomoozebwa ng'abejje ery'okumazi ery'eggwanga lya America ng'okusoomoozebwa kubafunya kati tebabangako mu lutalo lwonna olubatakuza omutwe ng'olutalo luno lubalimu olunaku lwaleero navo foosi y'eggwanga lya America tebangako mu mission yonna eri kwegamba complex nga mission eno gye baliko katyogezaako okubanga lwakiri bakkakkanya ku busungu obw'abasajja bakulu bano abamanyiddwa nga aba Hezbollah nono abamanyiddwa nga abahufi abahufi bibeggwanga erimanyiddwa nga area Yemen kati bwe kibanga abasajja bakulu nabo batuuse okubanga bakkiriza ne bamanya nti omuhufi kati afuuse wa tabu omuhufi takyali wa bulijjo twetaaga okubanga tutegeera omulimu guno amakulu abasajja bakulu bano basobodde batya okubanga bagukola munna zibadde for operation ze zitajetinze ebyombo ebya Isirayiri ebyomu Amerika n'omusajja owa Bungereza era nga abasajja bakulu ab'eggwanga lya Yemen bwabadde bakola ekikwekweto kino n'okutuwulira ni gwe Bakubye bano babayise trio of evil bagambye tukoze nate operation kangalase eno nga tugikoze ku trio of evil kibaita trio of evil okitegedde nti trio kitegeeza ebintu bisatu like a triangle so a trio of evil ke kasumbusa ke kibi akatawanya ensi yonna olunaku olwaleero omusajja omukufi agambye tulumbye kasumbusa ke kibi akatawanya ensi n'okugitabangula olwaleero nti bwateeka wano omumerika wali n'ateekawo omungereza wano wansi n'ateekawo omuisirayiri nti US plus UK plus Isirayiri equals evil bwatyo omugagga bwagambye era bano batubulidde abasajja bahufi kayi tugenda kukola bikwekweto nga byakutaasa nsi eno nga ffe tukimanyi nti tulumba ekibi ekyo ekibi ekiteekeddwa okubanga lwakiri kiggibwawo ekibi ekiteekeddwa okubanga kikolebwako n'amaanyi gonna okusinziira ku brigade ya General Yahya Sari yayogerera mukwano gwange ejiri abasajja abahufi agambye nti operation eno kangalase yabadde wakawungezaako olunaku olwajja olw'emmanda obudde bwagenze okubanga buvaako buziba nga munnange ekiri mu matwale gano omumerika akaaba omungereza akaaba n'omuyudaaya akaaba anti bino bizze nga wakayita ennaku bbiri zokka ng'abasajja abamerika n'abangereza bakwataganye nabo ne bakola kibayita joint operation ne basukuma endege ezaalumba ebitundu bya Yemen omwali ekitundu ekyetwa izi baalumba Hudaida n'ebitundu ebirala kumba omusajja omuhufi abassa akasiiso omuhufi wamala okubassa akasiisa agamba nti ekimala kimala akadde kati katuusa abasajja bakulu wano bayisaamu eggaali yaabwe batuuke okubanga bagabana olw'ekibi kye bagezaako okutuusa eri edduniya kati n'abasajja bakulu batugamba basoose kweyambisa cruise missiles ne batajetinga emmeeri ya Isirayiri gye bayita MSC Unifique
yobaji kubidemo Arabian Sea achieving precise and direct hits. Bweba tiaba na seba vudeo kubanga batu tegezeza. Okukongira yu kutegira operation izezezeko. Kankutegeza ba ever right rio estate baka furumu kutubuze takeri taina nkayana. Takeri gendo kubanga mkwano kwangiri kunaza kama ziga. Ofune taka ngane chapa chariu sasulochi labako. Abibakade bafabazo kubanga batu yamba. Bweba itaba ever right rio estate. Oyinzo kubanga oina gwecho ite takari. Nenga toina chapa bakubuza abuza. Bagwaso muli mogo bagenda kugobera ku chapa choji funye. Oyagala kubanga mkwano kwangiri wachiri baku yambako. Kwa gamba huku bila plani ya makagu ama tiribo na bajja chikola. Kati mwabaga la pluti okoze kubusente mweta agawo obuteka. Tuwa gudeo kanyanda phase 2 ubukade mukaga ngofuna takali na chapa. Nkozi kumasakaru ndio kulida na university ye nkozi kwato obukade butano tukusime pluti na chapa. Garuga leke vune nyanju ujirabako obukade mukaga mbutano. Garuga bukaya estate obukade mukaga mbutano. Nenkowe kari iti obukade abiri mbutano. Bano wabaita banafe aba ever right rio estate abazo kuyamba office ziliwali eri mukwano gwange Entebe kukase nyirodi awe tulio kulira na banka ya Abisa. Osobola Bakubira ku 0 musanvu musanvu 0 asatu mu emu musanvu emu 0 0. Now kakati ngomazo okubanga otegedde bannaffe aba ever right rio estate abagenda okuyamba ku nsonga z'ettaka njatumala okubanga mukadde kano tweyongerayo okwekenneenya ebikwekwetonga ebitambudde n'abasajja bakulu engeri gye basobodde okubanga babikolamu ngamba abakofe bamala okubanga bakubye emmeeri y'omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri. Second operation enebadde yakozesa ballistic ne cruise missiles ne balyoka bakuba emmeeri y'omusajja mu America bagiyita Dilonix yeti kama futa yundu bajukubide mu Red Sea go yundu bajukubide mulundi gwa kubire weekeno kativeni obulumbaga nyinamba 3 balumbye emmeeri y'omusajja w'eggwanga erya Bungereza bajita Anvil Point bajukubide mu Indian Ocean. Brigadier General Yahya Sari agamba the ship had been targeted with several cruise missiles resulting likewise in precise and direct hits. Bokuba kuba alhamdulillah atusobodde kubanga tujibobonga nyo kati ate balumbi omulundi ogwokuna bwe batunu ne bakola batya waliwo ekyombo bakita Lucky Sailor. Ekyombo kino Lucky Sailor bakikubidde mu Mediterranean Sea. Kale nno njagala nkutegeeze zennomba zibadde za mirundi ena wali tulabye ku Arabian Sea ne tulaba ku Red Sea mu Indian Ocean wamu mukwano gwange ne mu Mediterranean Sea nebo batuuse okubanga bakolayo operation. Abakungu bano njagala kutegeze batugamba ekyo bakikoze wakati mu kulaga support ey'amaanyi eri bannaffe abafirisuuti abali mu kubonaabona olw'okujoonyesebwa mu bitundu eby'oluwanda lw'e Gaza era ne batugamba era tukikoze as a response to the attacks that the US and UK have been staging against the Arab Peninsula nation. Bwadde batulumbagana lumbagana ebyo era twagadde obbalagale tusobola kubikkiriza kumala gagenda webityo okujjaho nga naffe tubayisizzaamu eggaali ne balyoka bategeera nti amatwa gano galiko nanyini go kana akalo kaliko nanyini go ye musajja muhuthi naye ng'ogamba otya kyali wangali gyoli yonna musajja wa Kabaka ogamba otya uziyeriziwa mukama wange nkulamusiza nnyo.